amawulire amalungi gavudde saidi za Masaka eyo abakulu ababiri okuli Suna Hassan sigambe Suna Beni Suna Hassan ne mwana mulenzi Mujenyi John bano nga bakulira ekibiina ekimanyikiddwa nga Masaka Kids Africa bano bakoze ebitakoleka basobodde okugulira abaana baabwe bataano buli omu poloti ataano ku kikumi abaana bano bandi bavudde ku masomero nga bakomyewo okusayininga contract mu kibiina kino ekya Masaka Kids Africa munange abamaneja bani bagulira abaana buli omu poloti yika bezibayita ataano ku kikumi almost bayika namba zibayika yika namba gye baguze bajigabiramba n'abaana munange kino kyasanyusiza abazadde b'abaana bano aba Masaka Kids Africa ne bawulira essanyu eriyitirivu ennyo olw'abasajja bana babiri okugabula abaana babwe abantu bano ssente bazijje mu YouTube tebalina wala bazijje ku YouTube sente zonna ze balina we zivudde bakola music dance ow'enjawulo era nga balina ba subscriber akakadde kamu Nkenzo Masaka Kids Kansime ne bana bayoge extra be balina million subscribers mu Uganda wano so ne bana bakulu bano balina ne views balina views total views abantu abakala bintu bye ku video ku YouTube bali milioni 3.10. So ba amanyi nyo bwo kwa YouTubers abasinga okubaba omutaba na YouTube bojikwata bulungi etambula simbi eri mwaka senta katontono kati munango na sodo kubanga managing YouTube channel na bulungi nyo na abana bano aba Masaka Kids Africa na sodo kubanga abagulira plots abana bano YouTube channel no yibawelya school fees buli omu kubasomera era abana bano bakola dance covers bakola nyimbe zenjawulo nga no recent enyimbe zisembyo zibasembyo okolola olaba wesiza ekirabe ekyenjawulo okuvewo omuyimbi Daddy Yankee akayimba kwa baita figwe mweke mwita figwe ndi baka ita la palalante akayimba kwa kibasa kudu kwa badamu ni katuka nukusanyo la nini ko amanyiki duwa nga Daddy Yankee wa Puerto Rico automatika la bazungu yewe asanyuka taiza kusanyo kata kutere deke tanao haenzo kwa basi niki deke tano ni meja gana majida wali hali yako so kati munange bana basajja bako zechenja ulo ni bako wata abana bana bato miaka jibali kwa kongeru ba inspiring no kwe baza baza deba baba zara ni basalawo buli mwana ni bamugulira chapa mungalo sibi ni chapa mungalo chapa cha nyine kine cha taito ya Uganda chapa cha nyine nyine kine cha fe ekiwandisi wa government basobodde okubanga mwa bateka mu bana pano sente empiti vyenye da chino che bakoze chibadde cha kwigira ko chinene nyo ono bano bo basobodde bagulira plots ade mwana mlenzi Daudi owa triplets ya babe yasobola te kubagulira nyumba babe babeera nokubawera school fees balinga 50,000 ono echa akoze basaze bana Masaka Kids buli ono omukwa support ye ngeliko ne chapa awo ne bavude Masaka Kids baso bodo funa singa bali manager cha kolero muyimbi we singa bayimbi afete babo nabana ne mulange tubera ano nga ba manager ate bo muli mugwa we kubba bubi sente za ba artist bano wawulira banafe bali abaita fresh kid mubanga tondo nnyo lya miezi ebiri ku esatu twagenda okumaliriza nga fresh kid bamba jeho nga bagamba nti abadde abadenga Francis tabayamba mu sente abadenga aliandiye na kuzimalira mu bizibu byengo omuntu nabanga ate bano tabakwasaganyizaako daraja dena katono sono lwecho ebyo bye bigenda maso mwebale nyoko wanga mtugoberera kansubire muri bulungi zo basomana.